Okay, ngabuli jo esawa zibera bili. Olomukaga n'olwokusatu atuba tukutuusaako byansi. Byansi ngabuli jo tuba tumukutuusaako. Mwebali nnyo kwanga mutugoberera byansi reloaded akutuusibwako banafa ba lifestyle media. Ku 0 7 0 8 9 6 8 5 2 abanonyako bitu bifanani baba jabi koreyako bulungi videos n'ebirala. Sako ni wanda faba Rose Construction. Sikuzido msafu mnana mnana chinana mnya. Msafu mwe mchenda mutano. Baba bakutambuliza. Obula mbeuba nga bakutambuliza. Ngawe chidi kusonga zo kuzima nebidala. Tuina ensonga za byansi wa weekend yenu. Mbade nsaba. Kadulabe. Ani ana problem. Obutakanya buliwa nga bulijo. Tusoke tulekea tulabe chidako. Chala nalobi. Wani. Mtanyo sokusi kana. Kale vami. Uliocha. Yee. Yeah, Nabula mbogambaji. Nabula mbogambaji. Nee. Yee. Ndi buluji. Mzee. Wanji sebe. Jee baliku. Kale sebe. Obulamu. Obulamu sebe. Bitambula bicha. Bwebite mpulambu. Bitambula mpulambula. Mpulambu. Tanyo sobasa anga. Kale. Amini. Mwe baliku mwaka ndaba wa yonji ugulala. Mm. Bila gante mbira jemulimu simbi. Mwe baliku simbi. Okay. Mwanga mba koti mwaga la nzeje mba sika ne? Yese. Tuo gira ganye muko msonge zita genda bunji. Mm. Na inga manja kuchuwa ute. Nzeje tulabe. Inga jesuwa kubanga tandika mwe songa zina tulabe. Waje tunazi kusa. Chupada mansaze uutu uke. Yese. Tulabe mbira buyedi. Ila. Uweja gana mtani. Tutandikida hako. Yese. Nye nyole muko chichechi ganye. Aba makama lunji vega itakati venkete genda vizipuji. Kona kubulire. Ndabo kumusonze mangu kire bikondo ke misango. Ari akore. Ayinzo kuba yajja joli. Kali. Iya wabo musango. Te wali buzibu. Yese. Mpozi wanga mbali nalo. Nalo. Kakati kati. Te wali buzibu kakati. Chichichi. Buzibu obuliwo makamno. Twatandika nga tuli bulungi. Tamuli bulungi. Ingo mwami wanga akola. Natuli bulungi nnyo tuzala abaana baffe basatu. Abaana basatu? Ababiri bawala. Bamwazaala bato. Omulenzi. Twali obumbe twali twagala okukoma kwabo. Bwoza mwali. Mwali kunteekateeka ezadde. Ezadde. Temwagala babeere ku street. Ngaffe. Mpulira. Aha. Tazaala omwana asooka muwala. Tuzaako okubiri muwala. Katonda natuse n'akuwa omulenzi. Nga ye musikano. Musika wano. Sera kyatuuka abaana abange abawala ne bafumbirwa. Ne bagenda mu maka gaabwe. Of course baba ino okutambula. Nesigaza omwana wange omulenzi. Asobola kukola. Yawe yakula n'ekyejo. Ngera bali ti omulenzi ye kati yebuto. Kyejo mwamukuza kiraka mwamwa kingi. Ekiseera kyatuuka omwami wange emirimu ne gimuggwako. Saba nga akola mpola mpola bwati ali. Yali akola nuka ne jimugwako oba ne ji. Yali akola ne jigwawo ebirimu jigwawo. Natuka nawumula. Nawumula. Nasigaza obulimu obutonotono. Naddukanya bibye. Bibye. Tubeerawo. Engeri gye tukuze tukaddiye. Omwana wange omulenzi tasobola kukola mirimu. Ngamba kanfuneyo omukozi anasobola otuyamba ku mirimu. Mu prosesi y'okulaawo. Okay, mwana wanga mukuliriti. Nga nomuliza sora kukola mirimu gya waka. N'ofuna busigala. Katufune omukozi. Okay. Nasobola tuyamba ku mirimu ewaka. Bana ffe tukaddiye. Ensonga eriwo gye sitegeera mu maka muno. Twagenda tufunamu obuzibu. Omwami ono bw'aba mpadde ku ssente ez'okukozesa ewaka. Bwetukola yakuwa? Yampa. Sente wenzitadde zibula. Mujumu inamu ababbi. Zibula zitya? Tetulina babbi. Ne sente ezo zibula. Nebuza sente zirazeewa. Omwami wange mbadde naye ebbanga simuwulanga mukyalina engalo. Omwana mulina naye simulabanga mu ngalo. Naye mukozi naye mbadde naye simanyi. Sikale sikuze naye simulabanga engalo batalina mezi. Kati simanyi sente ezo. Zibulira wa. Olina ekitwala sente ze waka? Wana.
Sikirina. Naye neewuunya okulaba nti ate ssente zibula zitya? Ezibeera mu keesi yo gy'ozitereka? Wozitadde tozisangawo. Wene nyumba eyo bisenge bimeka n'ennyumba? Ennyumba erimu ebisenge nga mukaaga. Ebisenge mukaaga? Mugabana ebisenge n'abaana? Tugabana ebisenge. Omukozi alina ekiti, omwana wange alina ekiti, ebyabawala byaggalwa. Bayingira wamwe? Ate bayingirayo. N'omwami wange alina ekiti, nange nnina ekyange. Ebisenge tebiggala byo? Bisenge byeggala naye simanyi kyajja kitya kuba nti ssente zibula. Ne bw'oba ozitadde mu ddiiro awo ogenda okudda nga ssente tewali. Nensuubira nti omwami wange engeri gy'abadde yawummuza emirimu gyamuggwako kakati ate bw'agenda nayiyo obusente bwabuleeta ewaka. Endowooza oba yayinza okuba nti ate yabuggyawo kuba sijja kuwayiriza mukozi saakula naye. Nsirise ebbanga oyogedde bingi n'ensirika. Naye ate bw'ogamba nti ate nze okukwata ssente n'enkuwa ate nze nzitoola n'enzitwala kinyiizizza. Wenkoledde ssente ebbanga lyonna lyonna nga nina ssente n'enkola n'enkuwa buli kimu n'enkuzimbira amakanga gano, obudde buno wena ndibadde nkwata ate ssente obuso buno obusente obutono nembukuggyako nembutwala. Ogenze n'ogamba omusajja alabika ate mutu akuwa ssente ate abate okuba nga yazibba? Nange mbadde nteebereza nze sirumirirwa mmwe kulya. Ye bwe nzirekawo ndyawo ewammwe nzijawo ne ndyawo ekyemisana oba ndyawo mmere. Ntambula byange ne nkomawo ne ndeeta tulo. Nina ebizibu byange bya mirimu, ntaayiza eno, ntaayiza eri ne mbayiriza ekyokulya. Kati ate gw'otukoota n'oŋŋamba mbu ate nze nkwata obusente obutawera na 500 oba 200 ate nenzija nembukuggyako. Mami nsaba kunsonyiwa, mbadde nteebereza buteebereza. Nsirikiridde ne muwuliriza byonna byonna byayogedde nga muwadde tayimu ayogere nange oluvannyuma nkole ki? Njogere. Kati essaawa zino lwaki aŋŋamba ebintu ng'ebyo nti ate nze ntwala sobwe buno obusente obutono bwenjira? We mbukukwatira ne mbukuwa nakulekeranga ezo ssente ze nkulekera. Obwo bwe busente bwe nakulekeranga. Mwami nsaba kunsonyiwa oba kiba kyetaagisa abaana be tubatugoba n'omukozi agende tusobole okulaba ani atwala ssente. Kubanga statement gy'okoze mutuufu. Omusajja ali akuwa ssente si yazikuwa? Yazimpa. Ate kati yazimpa? Ate namuwanga n'essente ezisinga n'obuno obusente kati bwe mmuwa. Nakulekeranga obwo bwakwetetenkanya. Anti kati ensobi ezzeewo kwe kuba nti obusente obwo bubula mu maka muno. Anti kati muzeeyi, wenna okubanga lwokonsaniya ddala olw'ensonga nti nawe ofunamu okutya. Naye kati saagala gamba nga bwakyogedde njagala nkiggyewo. Tusaze magezi ky'okutegeeza kuba kati oyina omutabani. Ate n'omutabani sinaba kumukolera. Sina we yagenda tanatuuka kwetengerera. Oba engeri gy'alamusa okukulaakulamu n'atali kusoberera buwala bunayinza okuba akwatakwatako kasente ako n'agabira bawala banne ng'abujja wa? Mwami kiyinza okuba ekituufu. Muzeeyi omanyi ebintu bino omunaye abalenzi banatuuka awo ng'atandisa okukwaniriza nga talina waakola ng'alina kwawula kuzamu. Ffe tukulidde mu ddiini n'abaana abange mbakuliza mu ddiini. Tokimanyi? Nkimanyi ssebo. Kakati saagala ogambe nti omwana owange abba ssente. Gwe n'oli mwenoonyereze n'omukozi. N'omukozi? Kale ate bw'olanze fumitiriza olanze kusomangalo mu hawuzi gano? Bo bombi bano besikuzizza. Oli nze mmukuzizza. Omutabani nze mmukuzizza. Ate era akulidde mu ddiini. Nange nakulira mu ddiini. Tetulina muze gwa kwemakula. Mwami. N'abaana bonna abawala bakulidde awo. Siwulirangayo bbaawe abwe yali azizeeko n'agamba nti omwana wa omuwala we yanzibye. Wali okiwuliddeko? Nedda mwami. Kakati mbadde mbuuza. Tebbanga lye mbadde naawe. Wali mpuliddeko nga nina engalo oba nkwata mu nva bankola ki? Wali okirabyeko mwami wange? Nva gw'olina ozikwatamu kuba gw'ozifumba. Yazifumba era yazikwatamu. Nze nkwatamu nva. Bimbisanga ku ssowaani.
Mwami embamba ndozandoze kulaba nti omunyu gunoze munva. Mubadde ebbanga ddene omukyala era bukimu kikozi. Ogenze n'ogamba nti bombi sigo bakuziza omukyala ne house girl sigo bakuziza. Kati olinga ayina asonga engalo nti omukyala yebba oba ne house girl. Bobo bombi ababiri bano besikuziza simanyi nsonga zaabwe. Niyo kakasa omutabani takwatako mu sente ezo. Oli gwe nkuzizza omutabani ye ndi mwekakafu nti abaana bonna bonna abakulidde mu ngalo zange bakulidde mu ddiini nga nze bwe nakulya mu ddiini ya kitange etaliimu bwemakuze kati nkakasa nti ensobi eri wakati wa mukyala wange n'oli gwe yaleeta okukola bebayinza okuba nga batwala ssente beetereeze ensonga zongedde okuwanvuwaata okusinga ne bemba nendowooza kakati nze ndowooza kuba kale nembeere genda kumera batabula kulwakasente undaze muntu zona okwerangira odaze omulangira okukwata muva ate naye nakulangira obubbi si bintu birungi kuba ku sente kubazireeta aroni yazitenkanya kakati sikwakasa nti aleeta sente azitenkanya ezaba yinza okwebba kakati ekiriwo nti nze sisobola kuleeta ssente nenzikuwa oba sisobola kugulira ssaati oba blouse ate nemmala nenjimugyako nenjambala eba yiye kakati oŋŋamba otya nti ate nze ate nazze ate nenjibba nze sigenda kwambala kati olw'okutaakiriza embeera tukoze tutya nanongo tukoze tutya kati mwami bw'aba asazeewo nti nze n'oli twetereeze kitegeeza aba atuvudde mufe atukoye asigaze omwana owuwe atali mubbi ate kati teziba ntondo nanongo si ntondo kubanga omwami agambye twetereeze kati ku ggwe n'oli n'omukozi tubaddewo ebbanga lyonna tubadde tulina enkaayana emyaka gye tumaze tugenda myaka ana tuli mu bufumbo enkaayana etandise ddi mu sente ate mu mbeera ey'obwavu mu mbeera ey'obulungi twali tuli bulungi era nga tuteesa nga tukkaanya kati gwe oba ogamba nti ate nze alonya mu mbeera eyakazigizigi nenoonya nga abantu bange balina okufuna ekyokulya ti ate nze nzikuwa ate nemmala nenzitwala kati ku ggwe n'omukozi kubeeka omu atambula sijja kuwayiriza mukozi oyagala kugoba omukyala odde ku minzaani n'omukozi omukyala sisobola mugoba naye yeetereeze n'omukozi olinga agamba nti omukozi ava waka mukozi ava waka sisobola kugoba mwana wange mumaka atanga mugenzi wange ensonga ya ssente yeereese ebinabina omwana wange alina okubeerawo paka olwe namala omupulaningira nenfuna we muteeka kati bwona agoba omukozi ani ananyamba ku mirimu nze akutuse omwana ajja kukuyamba omwana oyo alina ekyejo talina kyasobola obukamegosimbukidde mugi ebintu ebituuseo byokumpayaliza okumpayiriza n'okuŋŋamba nti nkwata ne museffuliya nga ffe we twakulya nga batugaa ne muntamu omusajja talina kutunula mu ntamu gw'oŋŋamba otya nti ate nze ŋŋenda mu ntuuse okukwata mu nva ffe batata baffe twakola nga atugaa nti ekintu kirinde ku mmeeza ekyokulya mukyala waakikuleetere ku ki togenda mu kiyungu kakati muze nze ndowooza osonze nnyo engalo mu mukyala n'otuka n'omutekakuminzaani ekintu ekiringa ekyokuweebula then ate n'omukozi kale omukozi osobola okuwulira ensonga ze nti si muwalawo naye omukyala ate toyinza kuteeka mukyala ku minzaani naki nawe osigaalo mbadde nsaba tusalirewo amagezi gye kujja tulabe ensonga zigisalire egezi mu myaka emeka si mu bbanga ddene okitegedde nze
Nchari no busungu. Mpaireza nye chokumba sente. Obusungu usoke mkakani. Ati nango inzo okumpa. Iriza nanginonde toka. Ibanga yonze. Kuvalo nga mambo mkwata mosefuri ya. Musoke mkakani. Echo chintu chinta budde nyo. Nago. Mbani sabu kakani. Katinze nooza. Katusalide wama magesu kutave chokola. Kutagete. Kuba kati mtu asokaba mwewe vula. Ebyo bita sana. Wamufuna ono mama abana be banga likoze echi. Kati tusoke tukakane mwe mitwale ebyo gumushi tulejeza bulira mu nyumba. Saka zete wota. Kakati mzee. Nzonga za mwe. Zile bakazi nsusengo. Okunde. Bade saba zika soke ngende. Musoke mukakane. Tulabe ngeri chukuru jimuge dokola chi. Nato wabadoze kuzimaliriza. Kati katafezi ze muka. Mfuna. Kati ate. Tituja kumaliza songa kwa mchana mnyivu. Nga nao chari mnyivu. Kanso kenta ambule muko. Mtusoke tulabe njia kuma uu. Mdoza ze kanso. Kena soke ngede mze. Tujia kuna kachuku. Atuwa lukuzi. Kati. Nani kambo wele kireko. Aa. Wena rungo soko vila wa maruko kakano busungu. Atosa zome kende? Gweja hongu tukende. Kani, tewari mzibu, naro mtu. Nkwere kire kuwa mkakati. Kya kutabe chokoro. Kachuwe mwa utecho. Kari. Kari. Kari, kari. Kakati. Mpere kendeko. Neyanziza. Nduza izi. Nina kutambla nkufide tulabe chokoro. Kubange nzonga za mwe. Zifuse nzibu zibu. Sinyangu. Na hiyo nsonga ezo njagala omanye nti wali ntidde buti kwogera n'omukyala wange oyo ateekwa okuba kati ye mubbi engeri gye yali amanyira okufuna sente nyingi kati afuna busente omukyala we ate kati ye mubbi tezikyamumala era nawe sigala oyo tumaze naye ebbanga naye simuwulyanga mu ngalo. Ati n'omwana wange tali mu ngalo. N'omukazi ono ateekwa okuba mu ki? Eyafuuse omubbi. Kati. Kubanga waliwo ensonga ezibaddewo emabega awo. Nasanga abasajja bamu ne banneebaza. Mbuki. Nti bwana gundi nti mwebale kukola. Mugamba tukoze eki? Ti ate mulina eki? Mukyala wo tumulaba waliwo ekizimbe kye bazimba saidi z'egindi ze kyengera nembagamba siinayo kizimbe tyalo tulaba mukyala wo buli lunaku agendeyo nematiri emmotoka zikola ki zimutwala ziyiwa nembagamba oba kya mwannyina tya yatugamba byammwe nengamba ekyo ngamba de sikiwuliranga naye kati lwakuba wali ntidde omuswaza baana be engamba kati kimu nina kikubuulirire naye tobaako kyokigamba yenna era njagala akasente kamu ogende nako ekyo kuziba mumwa nze nsirike tobaako kyoyogera era y'ensonga lwaki nsazeewo okuwerekera ojja kubaliramu eyo kati ensonga ezinga okubeera enkulu tyagala nkoleki saagalako omumwa gwokusirise ekitegeeza gobadde okimanyite omukazi ye mubbi nkimanyi era obwo obuziga bwabadde yeekaabyakaabyawo buno kafeero bwe yayimba obw'ekirogo akaaba kwekaza naye gwe kisirikire kibe kyama kya mufaaba era nti ndi muntegeka ya kuyita omu ku mwannyina eyamunkwasa kale kyetanakimanya nti nakikola ki tiwakimanya nakitegeera kati gwe kyensaba sirika kale tewali buzibu kakati nkyakusirika nja kusirika tulabe bwana wetagisa okwongera ebirala nja kuba nkola ki nkomawo
kubanga buli kitufu obo kikoze eki kitegedde kitegedde kale mze kalese kale ngende kalese njale njolekere muku kendo okole ja government nafika tusigale wano kale Alright, ensonga muzulide, ensonga za mwami muluta, si nyangu. Ensonga muzifunye ulu nyo, mevuyo wejiri, mkumpa nyabunje wakao, tuja kongana na mkumpa nyadaladala, buvawa, mkusabotu ulewe kanyi, ulewenga tusoti ngensonga za makulu kanuna.